Bo televo. Wano wanyini sinema wetuaji galira mokatundu kafe ya Kasemba yu muganda wangi. Ya kama mutufu ndaba ngomwa nunu. Agina fuka ngomu zijiko mbula mbwafe. Na mkama tizi ngamba. Tewali wonsu ngarwachi obiru nunyumana ataina musango. Can't ask for an. Kaligote sotia. Oya galankulichi. I suggest you should tell Louis about it. Zingamba chisinga ko bawo yo Louis no mugamba amazimanti. Oline kirwadde kya kokolo. And then it's na. Ate kati ne bwogenda rwansonga edakike 10 zina kuwadde jiweddeyo. Olimba. Bye. Teziweze na yimunange uwe bale. Yaji atambula agende wabula. Ona asigadde mukuti eranga agamba nti watya. Olucha olina akimanya nti nno ono bulijjo ye mama azala iya. Mwana ange buzibu ki? Mubami gusoba seba. Emere gentumiza goto jagadde. Ibalanga ko ini isa. Balite yendala. Nedda nina byendowoza tata bye biki ebyo. Tata njagala manye. Wafunye muko butakanya mpozi ne mama. Awai matanda. Ah, si kya manyi. Awai matanda. Ati ezinsonga za feza abantu bakulu. Ibona po. Tata. Na menno. Gorowoza sigenda jitegera. Ndi mugezi nangi. Masyado kang matalino para sa edad mo. Chitufu mwana angi. Pero wag kang magalala kung ano man yung awal. Otegera nyo. Echigenze wala. Wabula tofayo. Namukama nti mwana angi. Njagalo mainti ensonge zigena masu masikatiga angi ni mama wo. Ito yun ni mama no. Tezigenda kuunja wakanya kugwe o mwana wange. Of course. Hindi naman ako gusto. Tata zinga machisinga ko ni mudingana gwe ni mama. Eh, ngata njagala. Explain to me kung bakit never siyang nagka-boyfriend. Awo nga meso nga ruwachi, tafuna nga musadya yen na. Eh, miyaka jino jona na. Hindi na siya nag-boyfriend pagkatapos ko? Choga ba tafuna nga musadya yen na. Eh, miyaka jino jona, eh, jaka itaw. Unang makakaalam. Hindi singa yari amu ina. Nalibadde, namumanya darwansu nga zi mama. Tainza kira kumachia kunkwe kachama chona. Katimase katigechiro. Jibwari wuzibide. Mubudo wali obwokuli ekyeggulo. Tewali sanyu lyonna. Munange njagala tuogere. Naman magi mabuting tatay sa anak ko eh. Namugamba nti manya nti nze njagala mbere tatu omulungi eri omwana wange. Naman maganda kung hindi ko na siya. Era njagala onyambe togezaako nongana okudde eri omwana wange. Munange olaba omwana oyo yakula tayina tatawe ngira nange bwe nali. Kali sagala mwana wange abiri nga nze. Koye kali, echo chagwa chagwa. Thank you. Sina cha kuchiko lida. Hanti munange webali. Babe. Mwami. Ako naman yung may kailangan sabihin sa'yo. Nange no. Nyine songa, jenjagalo kugambo manye. Important. Ati ngi songe no nkulu. Ano yun? Yeriwa, yogira mpulire. Meaning to tell you, pero... Mbade mazaka sera kawavu nganjagala nchigambe. Wabula ngantia, nganonya na uko tandikira uchigamba, ngasira bawo. Sige. Kali kali mpulira lero. Nsonga cheye mkulu. Louis, I have... Anti munangi Louis, nyina. Nasikatira muku. Chokati mkasira kumu, esimu nyavuga. Yanga yakuba. Hello. Wanjimu wala. Okay. Nikali kali kali kanzije yo kati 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 kati. Aliska? Oh, yung anak ko emergency. Ogena kudda yonti ye munango mwana nga afunya obuzibu. Abadde avuge moloka ne tulo mpira. Kanya? Taina mikwano je. Kasi bago lang siya dito sa Pinas. Munango yakajabuze mu Philippines kitegeza. Babalik din ako. Achali eka tanafuna mikwano. Nina kudda mangu gotofayo yaja simula agende nengo mukyala asigadde munyivu nyo kamala rwansongo omwami ne mmere tajikombye nako atenga ne kya makiri tasobodde kimugamba tata ngavuga moloka nga jino ewali muwalawe mwana ange muwala wanji tata buzibuki umupira gwawedde muddo omuka. Tata binsobedde gotofayo. Nze ngenda guzzaako. Anti una spare tire anti ye. Yajaga ne mu butu. Kyokati waita akaseera ne muluke yokubiri yajja enevudde mabega mwe mwali mama. Mama? Mama!
yaduka emisinde weyitawo ano pa mangyari ha njagala manye bino bitegeza ki mwana wange mungu miti nyusa sake ndi luwala nagana okudda muvuge moloka tuina biwandi kubikiriza vuga moloka bade njagala mbe kone chingula kuduka ndito itatawa ku wani badoli nyatakisi tugana mangwa waka ate moloka yange ndito mabisha ndo sigitla ngina jiza ko mpira mangu mangu temufayo mungu mikirize ko mwana gwe nkusi linda kutudeka excuse me soko veyo mpitewa mula bino Boye kaja bwa kuba yakuso Adiri mwana gwe nkuse lina kogwe tudeka nkuse busa toba mama le kanje mbere ntompita ampitiriza nyine era nyina byenchi meno Mwana gwe nkuse lina kutudeka. Bani sati yange. Okay. Wenjitadde wabadde wachafu jinkwatireko. Jiwo mwana mama kwate sati nchafu gwe jikwate. Kato rwadde kayita wo. Mwana gwe ogena kunsule dalu. Toddanga muvuge molokeyo nga twina license. Kali singo funya obuzibu. Singo funya akabenje. Nuko na abantu babandi mama muloka ye kuyombya obatata wanje tuze oyogera kutata mpaka wano tochu samozi mama kirabikirawo chokama yensunga rwachi wa mugambya jya kuyambiko okuchusa mpira nze kwanemye olimba kali mbadde chipanze musisinkanira omwena mutereje ensunga zamwe Kwe gambo chikozo chigende redde Omopila nukujamu omoka Anti ye Mama zinjaka lanku yambeko Katinze na kulabia nga weta gasi ndi kili jana luti Bamu usonga zange Namukama anti echo guha choge langa bulika sela Gwana gire chokola Anti usonga zi mama wo Mama nangi ndi muwala wo Nkwa kaliza biru unji Nzima njivye njagala Mama tocheka na nawe Ndangdalaga Tungama ntino gena kadi wangu libu mubugoti Nichana gwe Yaba damu gama anti mama manyanti nze sigena kuruwa wonga ni makago wano Mama mkuzi ni banga liyeyo Yaka sindi sana simu Kwe kuambuka wakulumu chisenge chako nga kanyize Nenga tulika sinema kama njiduwa nga aigatiyo Muluganda kayite nkulina Nakano KSTV TV gagade yeka kutusako worldwide Obude bwata mbola Obude nga bwuchari I stayed up all night with Ye mchile chayisi wakumye usa wangamika Nakuli nje nga sikulaba Nurlo zituwa ntualide So wana gini umangami Nabadine iya Mpozi nibani Tangayon Netugunywa Katiogenda wale ilo Nagpapatulong kasi sa kamera nye Agama ntingenda waramon Ayagala muyambe ko kwasakanya kamera ye. Soko mali nokulya ekyenkya ngina kufumba. Ngina kusa ko chai. Koyo ne dasiri muyala. Nasuze ndi mukufu. Wala. Forget about. Mpoze jo muchala wabadonga machi tewali. Kira bile. O kakasa kira bile ntiye. Kale awu munange nze ntemye. Tacha mutegera bulungi nyina kuzino. Mami yachuse. Bwamukela nga simbu dagenzi ne yakwate bisumuze na jagende nga muwondera asibide no kudwaliro katonda wange nakimanya ati otekedwa okubeera ngo li musawo era ngo okolera wano mama yesu nga ruwachi jo juzi najja ne ngamba sajje mukamaawo ebizibu byange nangoba era nga yegwe musawo yagamba lisa aneke engere anekonvinsa kanja pagsuspetsa ko bakit Mbunteke duo kubanga nina kama kwenye wachikula ruachi Wekala tuwa ukane Yemba talaga o Wakuwa chanja gala Karuna yung chance maging tayo ule Tungama antino ine subi yadika mantuwa buko sanga lulivoro na tudingana Neda nawe Maayos wakam magali please Mjia gala tuwa gire sagala nune wale Ano bang mali? Namu kama chino chokula chichamu Ating dalawa Uli musajia mfumbo Well dati yon ngayon iba na Na yate manyajenvu dewa ebyali bikadde. Nang mahal ko. Na yate nzinchakwa gala. Oh nababaliw pa rin ako. Oli mulalu. Kitufu ndi mulalu. Oh.
Namugamba nti waliwo ebiseera bwe nakyankalaniranga obwongo wabula nazibirizanga amaaso gange ne ntambuzaamu akatambi ne nkujjukira awo nno obwongo ne budda mu nteeko. Oli mu birooto olina omukyala sinza kudda mu kusisinkana mu ngeri eno. Ne njagala tuddingane, njagala mbeere taata eri omwana wange oyo iya, njagala mbeere maka ageetongoddwa omuli maama n'omwana we mpozi nange. Namugamba nti nedda waŋŋambanga bw'otyo, nali nkyalimu obuto kati nkuze nti nedda olina omukyala. Kyokka era ojja gye ndi era okyali oli omukadde nze gwe nalinga mmanyi. Negwe, twogera amazima. Kale singa saafuna mukyalo oyo, Risa. N'okomawo mu biseera nga bino, wandizzeemu okunjagala, biki by'ombuuza? Namugamba nze njagala onnyanukule, ng'oŋŋamba mazima. Kikkiriza kigaane twali nga twagalana ebya ddala. Omukwano ogwali agwa nnamaddala. Nnyanukula. Kituufu. Naye Risa, ate Risa zino ensonga aziyingiriramu wa? Namugamba lwa nsonga Risa akwagala naye ng'alimba abadde agenda mugamba nti nno oli mukazi wo agenda fa myaka ebiri okuva kati alina kkookolo muyite kansa zisigenda kkeera kumakya kuddingana naawe kuba olina omukyala eka bani mumaaso gange nze ŋŋende leka naawe ng'aba nno obuzibu ono yazze amugoberera ne mukazi gwe nawe musajja gwe gwe ninako nina kumukubira nenyoka atye. Tuli ka sinema kamanyiddwa nga I got you yaddamu n'atambuza obudde. Mama nga atambudde azeeyo eka agamba nti mwana wange nsaba kimu, oleme kula mangu, njagala kubeeranga naawe bwe tuti mpaka. Bannange, ojja kusigala nga oli muwala wange omuto mpaka. Lingira engalo zo bannange kati okuze ovuddemu omukyalo wa nnamaddala. Mu biseera ebikadde walinga olina obugalo nga butono. Naye neesiimye lwa nsonga nina omwana omulungi. Wabula nze mwana gwe njagala onnyambe, saagala ate okulire kumu ng'ekisogasoga. Nenga ky'ogamba essaawa eno ofuuse omuntu omubi omukyamu. Ndi watima nnyo bwe ntyo. Bannange Katonda ansonyiwe kuba nze nkooye okubeera awo nga buli muntu tanjagala. Naye nange njagala mbeere emirembe gyange. Kale singa kyali kyangu nnyo kamala bwe kityo ng'omuntu kyoyagala ky'obeera. Nze saagala kubeera ku mirembe. Mwana wange nkwagala nnyo kamala. Weeba sentiment tugenda kunyanukula naye nze nkwagala nnyo kamala. Yamwanukula ng'amugamba nti maama nange era nkwagala nnyo kamala n'okusinga ebintu ebisigadde byonna mu nsi ya Katonda eno. Anti munnange awo nze ensinga era nga nja kwagala mpaka. Njagala omanye. Era obudde okutambula olwandibadde ng'enkeera waalwo. Maama wangi, mwana gwe buzibu ki? Ng'okomyewo ng'obudde bugenze gy'ova okukyakola byatambudde bulungi. Maama naawe oteekeddwa okubeera nga ova kukyakala. Si bwe kiri yogera? Sina budde obwo mwana wange era ozzeemu okweganagana maama.
Mama. How many people would kill to have some? Gato chimani. Inti abantu bangi nyobari babo yana bagala funa. Ni papa. Bagalwa. Tarisa. Goina tata chokate. Kahit 100. Mulabangi chunte chokozanyisa. Uroku banga ina risa. Ipakaya hindi pa talaga kaya. Nakama ni kachibere chobachi. When will you? Zebyo sagala kudamu kumanya. Mama njagala manye. Kung magsalita ka parang expert ka na sa love. Do you wanna know why? Because Mama olaba. By a mother who gave me so much love. Ntegere chigambo kuhagala rwansonga. Oli mukyala eyankuza. Eranga wampo mukwano ogwali ogwanna maddalo mukwano ogwali ogwekimemete. Mama nkwebaza nnyo olwekyo. Tama ba yung pagpapalaki ko sa'yo dahil mag... Nagamantin sa misili bisinguro simbira o nga nga man. Tupo sango umano no samu kuza bulunji rwansonga. Namu kuza ndinzi kawa talitatawe. Gosh! Ma... Tugama nga samu wa mukwano gwali gumala. Yes, I do long for a father. Mama kare siganye na kulanga. Incomplete. Njagala mfuno mukwano gwa tata. Wabula. Yes. Manyanti na kulanga sina chibanja. Nwa kubadenga na linsubwa nyo chitange. Feel yung pagkamis na... May... Nagama tinze okusubwa chitange. Nukumuwa gali nyo kamala. Papa. Ya jojuzi wanunga tufude mu Spain. Tuli kubotaka mu Filipine ze. Mi tatay ako around. Ila nangulusi mbila wonga ngama. Ndikale singa na kula ndine tata. Nga tuli finampo zinawe. Tuhandi vade utu tia mama. Yes anak. Mistoko na siya sa FB. And... Ila mkuda mo tambu zobude ya gina mka water ya kamu. Cute na din. Na kamu mwana wenga. Oh, thank you ha. Thank you for supporting me, anak. Bwafu nyo musajja. Thank you. Ayinzo kubela nga mkwano gwe. Na ye muyani wa musajja omulungi. Another order po, ma'am. Nya tuletele byokulya ebirala. Kapa wala yung iintayinwa. Mutufu alabika, omusajja wosi wakujja, linga nga kuyeyo. Hindi po. Lika nawe kuogela bwotyo. Darating din yung dawan. Nemu nange nyabo, saka logwe mga amanyi. Pagod na rin ako. Gizako mpaka. Nga bitiride. Na lang. Bawi na lang next time. Marami pa dyan. Koye the seafood day yo. Thank you. Chokati waita kasira. Complicated. Kumi na bali bazi kuchakala. Unajia yomba, agama ntidelo mkazi mzibu nyo kamala. Hai. Wai, oli achali mama wa mwana wangi. Wanaona hindi kami mkazi. Chinka kataku, okubira ukuruo mwana wangi. Kubama nyanti, akuzitali nangi, emiaka kumi na musanvu. And, you still need to earn my trust pa. Na yati manyanti nzo kudamo kwesiga. Ogina soko chikole lile, kalicheta agisachi. Daughter. Bobe ranga. Dapat kasama. Uluwa kudayu eryo mwana wo. Live together. Ayoko. Nangi nteke dog gendi la kusaga la to gende yo. I need to be there. Osangi yo mkazi wo yo mka dedel. Zinga siri yo. Nangi nteke dog kubi la okume. Kumireke ilise joji. Kailangan tayong dalawa yung susundu sa kanya. And I don't want to. Bunabe rango gina makaga we. Okumuchi mayo gendo kuchakala. Nangi nino gende la ko. Atenja galampite nga mama. Kali. Keep the change. Unahanyizi. Javako na wentebe. Paparated. Sumukuni na wanako. Mkazi guo manyira. Anti guo habitanise tuja kulaba. Baiti vamo laba chokati nga waisi akasira. Bavu gemolo kanibaje ruda maka. Guo mchala manyidua nga del. Ye Andelina, neba alisalako. Hello. Nagina kuchaka la jukira, bachi mimoto. I'm always happy to see you, Papa. Bane mwala, oinaka mwenye mwenye wakalu onji. Nagama ditata anzi akade kunakona buriruwe mkula bambira musanyifu nyo kamala. Kamsana. Nagi iya njagalo nyambi, onkoli rewote. Ibusap kami. Na yo gede muko, ne mkazi wangoyo. Patawarin ako at payagin tayo magkita eh. Pwede ba tawagin muna siyang mami? Nangama nti okunsonyiwa. Pero sige na, para nga huwag siya magalit. Mbu, oteke doon kumuita mama. Munangin niya hamba. We have one mom. Naya atin si mama yanzala aliyomu. Choga mati noyo yanzala. Fine, whatever. Nyambabu yambi, kali. Cry for you. Thank you. Nyamuita mama kururgo.
Andi kuogera bogezi chiga monti mama. Najaba gende. Basi mbule molo kamukase lako Nibada mudene Amule senu makaga we Nekuro uzo mwano yali bulonji Alinyangata anjagade alinyangata ansimye Wai muleki ageza kumanyile embera ya makaga fe wano Iya yeah. Iya Ito yung mga gagamitin natin later Anti muna ang gisinga tunamalo ukulia Sure. Tugenda kuzanya game zi ezenja ulo nga tuli fina gwe nange. There okay. Kali. Mama. Yeah, okay kala. Iya, uri bulungi. Akozenga uba mugambyo kola, bamugambya muyitenga mama. Go if you're feeling uncomfortable. Munange bwoberanga tofunye mirembe ngoli wano. Really trying na making okay. Nacho njageza ko chimanya. Wabola. Manya anti nange njagala kwatagana nawe. What? I'm so petty. Nimu nangu unosonyiwa. Nze nemerako, nemera nyo ku bantu. I was just trying to spite Belle, but that was so immature of me. Nagamba ndi kale nzikiriza. Byembadde nkola mama wo byakyana kito nyo kamala. That bread. Negri nyembadde muyesamu. Nope. Mtu nachuse mbozi. Look. Nawa nawo chigame. Kino kyakala nti ye tujja kuzannya nga tuli ffenna. Gemu y'amaanyi nnyo kamala. Thanks for free. Really? Yes. Onzikiriza? I can help you if you want to start your own blog. Namugamba nti ate bw'onaabeeranga. Oyagala kugulawo akawunti eyiyo nze nja kuyambako ku YouTube. Nawe nsine nsi kumanyi. Mama yabigaana mbu. Tebina makulu. Tebina makulu. Laba nnonze. Mwezi ja sente zinja nezimbe zawo. Ku YouTube bwawo nze wenkolera. Yan. Grabe, I'm so shocked na meron kang ganyang collection. Niyo manyichi munangi. Really eno game njagala nyo kamala. Mama na kubesimu. So dumb! Omotahari mumbozi. Buomuza ku game. Obomu linao. Mama ya kubesimu nga wajidingana. Kati emirundi ena na kubomundi ogwali ogwoku tanu. Okay. Mtesi mutaji ulira. Yajijemu ne dobozi. Shot. Wabula tengo budde butambudde nzo kunyuma Mwamichi ngoli musanyifu nyo rwa lero Salamata Anti munange mukyala webale nyo Igola ma sa akin lang parang masaya siya Nagama nti obo sanga nzenze kasi nze okusanyuka lero Wabula nze kankweba ze rwansonga Onkoli doru naku Munange mwami nyamba tonde kanga wo Okurokubela anti noze munofu na bantu bo Oba isanyo liyo. Chicho tegeza ati. Tewali. Baka lang sa huli. Makaayos pa rin kayo ni Del. Namagama dito manya. Luwizo kuchagwe na makaziwa mukade Del. Nemudingana. Luwi tumataya na ako sa'yo ng buo. Chitegeza ati nza wambira ang sigade mabiga. Ngo. Muna ngingeza ako kula. Buli cheta kiso kula ba nga ang kuwata gana ni muwala wo. Pasko. Agama gogo nagonage wankweka ninsungi nkadezo na zonna ndi mwetegefu okuzira bila zisigale mabega mungeri yemu ndi mwetegefu geza kukutegera yamusaba mwangenya asigali na ye ugetolo woza woto munange era sagala wela likirire ana mangili petita kwe kumusaba asoke au muze ku bwongo mukasera kano wabola Nabagama ti company ya Pola Travel Agency abasangibwe kisasi Bokoto Road bakyagenda maso n'okuwandiika abaana ab'obuwala wamu n'abo ab'obulenzi era nga bagamba nti bagenda kubeeranga bakutuusako emirimu gyonna gyonna egyabo abaasoma wamu n'egyabo abataasoma ate nga manya nti bagenda kutwalira bwereere mu ggwanga lya Dubai, Motaki, Qatar wamu ne mu Abu Dhabi. Ensi ziri nnya oba amawanga gali ana geetaaga abakozi. Emirimu gyonna manya nti weegiri gw'omanyi kwera
omanyi kusimula emirimu wejiri jonna ate nga manya nti buli mwezi omusala gugenda kubeera musavu nnyo kamala ekigenze wala Sister deserve panya ng last chance. Manya nti tuli besimbu tuli besigwa twatongozebwa ne government eyaffe ya Uganda okutwala abantu mu nsi zimenyeko wamanga okumanya ebisinga kaawo tukubirenga oyita ku simu namba 0 musanvu 0 m 8 0 musanvu 0 m 8 0 musanvu 0 m 8 oba 0 musanvu 0 m 8 amakumi abiri mutano asatu abiri mwemu 0 musanvu 0 m 8 0 musanvu 0 m 8 ye company emanyidwa nga Pola Travel Agency tuli kisasi Bokoto Road Muganda wange manya nti twetaaga abakozi bonna atinga bagina kubeera nga bakulondoola okuva lw'ogenze mpaka lw'olidde waffe Uganda togenda kwejjusa Muganda wange obudde bwagenda butambula Deo yawanise message najisindikira bawe omukadde nga musaba ajje boogere mukutuuke n'amugamba nti kituufu nkwagala naye bw'obeera ng'olowooza nti nkulimba kale waki kikize nti mbadde nga nkusibwa nnyo kamala munnange saagala kuddamu kulekawo tekiri nti wadda mu bulamu bwange gweteebereza ondi kumpi naye ate nze nkulaba ng'omuntu andi ewala Gorowoza ye gwe alumizibwa weka 10 years emyaka 17 ine bit koto najimalanga ndinzeka obwomu bwenti sorry nga ndi mukyala nakye yombekedde yes. Nagamba nti buli kanaku pangangailangan ko ng halin magmahal mu myaka egyakayite 17 buli kanaku nalinga mbeerawo nga ninda kimu taga kasi natin diba We always tuddemu okubeera ffenna naye ndowooza nali musiru mugwagwa era nga agamba nti oba osanga nali nsobi okulaba nga nakkiriza obusungu okunsalirawo ne nsalawo twawukane mu biseera ebyo kali soko olengere embeera eriwo essaawa eno nagenze okudda ng'olina omukyala ko ngambye nti akati ndi mugumu okuddamu okwagala nga sina kyentidde siganye tuli bagumu essaawa eno naye bwetugamba okuddamu okwagala nga kitegeeza ate waliwo omuntu agina osigalanga ali mu kunyolwa mbadde nkwagala nnyo kamala kyo sikyegaanye wabula ndabika sina mbavu ziddamu okwagala lwa nsonga ku mulundi guno nsazeewo neyagali nze ng'omuntu sigala n'oli mukazi wo gwe nakusanze naye luwinyamba buyambi sigala ne Lwesa njagala onneerabire n'amugamba nti nze njagala obeere n'omuntu yeewayo okwagala mu buli ngeri yonna ng'omuntu oyo ye Lwesa tewaliyo mulala sigenda kuddamu okwagala ate mukazi wattu asigale ng'ali mu bbanga jjukira nti ekyo akikola lwa nsonga akimanyi nti Lwesa mukazi wattu obulamu bwe bw'obugenderera akaseera kasigaza ku nsi kuno katono nnyo kamala bwe kati ng'akaweke akasukaali gweteebereza kanaagamba nti ndowooza ky'ova olabanga ebyensonga lwaki abantu abasinga batya okusonyiwa waba osonyiwa omuntu leero n'oddamu n'osonyiwa n'oddamu n'osonyiwa n'osalawo omukyawe ne munyiga ebya ddala kati ate okuddamu okumusonyiwa nga wayise akaseera oba akabanga muganda wange ekyo kibeera kizibu nnyo kamala lwa nsonga oba weekengera ebintu bingi ng'ogamba nti watya nziramu okumusonyiwa nannumya nga bwekyali okusookera ddala
Enkera ku macho buddenga bukedde. Ono yakera kuleta chancha breakfast in bed. Good morning. Amacha malunji mwami. Oh. Eh. Hey. Nen. Olese checho. Echencha munange echa lero chikusanze mubulire. Ah na chiridda. Nikanawe. Kale wachiri lya ko katunu. Tekmanmo. Elimere je mfumbi ewoma. Kalina. Ndi nga ogotoma. Anze sirimu yala. Nawe jedda tonnemera ko. Eh! Tolimu yala. Walan ka lang talaga ng gana. Oba. Anong bitawan ka uli ni Del, ha? Oko yo bulamu ruku banga Del. Yako chaye bya dala. Sema sunu ko ka. Kwagira mazima necho chigwe. French dish. Nakide kumacha kufumba. Kana ngi fini French kiss. Ano? Nene sumbuwa. Ndese mero ganyo kujirya. Babe, kabikana hawe tuwekengera kumacha kano. Kapraningan ko. Ndi mukwekengera. Kadae sa kapraningan ko na lang ko. Kali wachi nzi na chizula ntu ino mukazi goya galo omulala. Sasa binse ulana. Ngati gwo walio chinkwese. Ana bagusu. Na chigamba da uyo mukazi nange twaya ukanada. Ana kamini de. Kise kuchitimbe. Bago kama. Ochisomenga buli kanaku ngo ingira. Pozira ngo fuluma. Kena kede kufumbira, wali mkunyombesa. Kena kaka ini. Kale kambirie, wajakala ambirie. Be. Choja bia. Mo liars like you don't even. Aba yaye ngamwe, timuza kulia mele jenfumbie. Kusa mpusa. Kulata impusa. Nina jiguwa pusi, tatuina kapa waka. Wala mpusa. Nina zigulanga ziwela, nja gulanga lukumi no kuda wagulu. Morning. Kale, amachama lunji, ngegali wago. Yakubwa mulanga. Chokati mkuleka na wanu. Uri azize yoni mire labika ya atalandu sena kwa wansi. Nuna uri na masuwa ninga geka ata wansi. Murukubo. Chiafaka mbalinda ku. Muna angu huna abada agenda. Risa. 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 Elage nukutu kenu ya sanga mkazi watu. Ali wansi wagudde mbeera mbi wabula. Obudde bugamba nti manyi ga muzindalo soko okyuke mu bwoti katono nnyo odukuba omugongo. Nange sigenda bujeemira kankole bwentyo.